Mwase mchano abampuliriza nga nsinzira wano ku Project Media TV mbabuza ko mujebale jimtu sake ngalo na mwe abaje kumite ko mwe bale nyo mwe balire zara gwatanda baku subscribe nga nkusabye ochikole mangu nyo sobolo kutusako amaulie gafa agabela gaka kwa wo amaulie gafa amalaga entertainment sako na gaga sports gasange ku projectmedia.com jiwalia maulire amalunje nyo aga entertainment aganago aga sports gota sanye kusuwa mwangu zala natera Yeyongedde okubatu sako ensonga z'omubaka wafe amanyikidwa nga Ssegirinya Muhammad zeyongera kuononeka buli rucha abantu abasinga bavuddeyo ne basokulabira nti bagenda maso n'okwekalakaasa n'okuwanika ebipande kwembase ya Uganda mu bifo ebisinga okugeza nga mu Boston UK abantu bavuddeyo ne balwanirira ezembe erya Ssegirinya Muhammad nga bayita ku mitimbe nga bagamba bannange you should free Honorable Ssegirinya Muhammad bamuleke aveyo mukomera asobole okulabika nti afuluma ebweru agende afune obujjanjabi newankuwadde nga ali mu ddwaliro emulago tekimujjako kubanga nti mu kiseera kino ali mukomera kubanga era bamusibanga bamulanga ebikolwa ebyobutujju ebigenda mu maaso n'okulabika nti bisanyawo bannayuganda Masaka yona yona ne mu ggwanga lyattu Uganda n'ebikolwa ebyobutujju ebigenze bibaawo buli kiseera byonna emisango egyo gyonna giba bavunaanibwako naye ate bagamba nti owa gavumenti yaffe etengeza ne tugamba nti abantu abali emabega wa kino omukubo ye mukulembeze wa nupu president waffe omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu oyo yali mu nsonga zino ez'okulabika nti ebikolwa ebyobutujju bigenda mu maaso okulabika nti bisanyawo bannayuganda kwe kulabika nti omubaka Ssegirinya Muhammad akyakuumiddwa akyakwatiddwa okulabika nti agenda maso na kinuminiza oba nayatukiriza kino ekikyaganya agambye ye yagamba luli nti nze ngenda kufira ku mazima naye sigenda kwogera bintu bya nsimatu bya kisiru kye simanyi kubanga ate nze sina kye mmanyi n'agana n'agamba nedda nze ndi mwana w'onupu sinza kuvaayo n'empayiriza n'akigana abantu abasinga bavuddeyo nga balwanirira eddembe lya Ssegirinya Muhammad okugeza nga Mathias Mpunga w'oludda oluvuganya gavumenti yavaayo n'ategeeza bannange tulabike nga Ssegirinya Muhammad tumuyamba ave Uganda agende bwe lwafuna obujjanjabi ate ye namyuko omwogezi wa parliament Anita Monk yavayera natutegeza nti bannange Ssegirinya Muhammad ali bubi naye era tukola ekisoboka okulaba nti afulume bwe naye tewali kyabaddewo kati amawanga gavuddeyo agenjawulo ebweru bayimuke basobole okulabika nti bagamba gavument ete Ssegirinya Muhammad muleke ebeere n'eddembe lye abeere ng'omunnayuganda afune eddembe eryobwebange agende bweru afune n'obujjanjabi kubanga temusobola kuwozesa muntu mulwadde bwatyo atasobola yadde n'okutambula atasobola yadde n'okusa obulamu bwe buli bubi nnyo ne His Excellency yavaayo fenna kwe tumanyi nga President wa Nupu Kyagulanyi Ssentamu era naye nagenda namulabako n'amutegeeza ensonga ze zimu ezo baagala alumiriza ayogere ebyatamanyi n'agamba ye tajja kubikola n'olw'ensonga eyo njagala obategeeza mbagambe nti Embeera ya Ssegirinya awo weyimiridde naye ate abantu abalala bavuddeyo balabye nga kyesose wekyalikomye balabye nti banyigiriza nnyo ennyindo bagala okugireta omusaayi nja kuba nkutusaako amawulire agakwata ku nsonga eno yennyininyini toseguka kubanga byendeeta byebingi nkyafumba naye kamalosoka okunywa ku twendo twamaze nkomewo teweerabira okwekonako ku projectmedia.com jogendo sanga amawulire gaffe amasufu aga entertainment sako nago aga sports kankomewo tovawo.